Nga twaniriza mayor mukuru mye mbali ya division ye Kawempe yomulundi ogwokusatu nga bwe kirambikibwa mu mateeka ku lunaku olwatuumibwa Kawempe denga n'olubeera buli mwaka division ye Kawempe esobodde okusolooza obumbi obuli omu 30 okumala emyaka 2 n'ekitundu obukulembeze obupya gyeomaze mu Kawempe nga zino zijibwa misolo mayor we Kawempe Emmanuel Sserunjogye ow'eddembe asinzidde wano okulambula biki bibatuuseeko mu kulaakulanya division yeno omuli okuzimba enguudo emyala awamu n'okutumbula ebyobulamu ddala ebikyaganyi okubeera nti emyala gikyali mingi egitannaba kukolebwako egyo nagyo nga gyetaaga okukolebwako bufunda bwa nsimbi bwe butulemesezza twandibadde nakamiro yagwadda twandibadde kiyanja guno oguyita wanyini gwagwadda ne Lubigi nga yaddibwamu dda olw'okusobola okugyawo omujjuzo gw'amazzi ebirala ebikyaganyi kwe kugyawo ddala obwavu mu bantu baffe nga Kawempe division obwavu bukyali mu kitundu kyokka bano ensonga y'ekitta bantu ekikudde ejjembe mu ggwanga bakisoosowazizza nnyo nga bagamba nti bakusawo n'obukiiko bwe bagamba nti bugenda kuyambako mukola ripoota ku kitta bantu olw'ensonga nti poliisi ekyalemereddwa okufulumya za ripoota ku bantu abattibwa entakera okutuwa ripoots ezikwata ku buzibu buba buguddewo naddala ku butemu abantu baffe mwe bafiira n'ebintu ebira ebivaawo tusazeewo ntugenda kuteekawo obukiiko obw'enjawulo obunaakola ng'omulimu gw'okubuuliriza ffe tuteeke ripooti mu bantu tugambe nti mu Kawempe omuntu gundi yattibwa ffe tukoteekawo okunoonyereza okwaffe tukulage kuba poliisi egaanye okutuwa ripootisi ku bantu ababa battiddwa senga tukola bwe tutyo divisioni zizo ne zikola bwe zityo tujja kutuuka ku kiseera eky'okubeera nga tetukyabuuza ono yafudde ki ono yafaaki wona amateeka Sserunjogye gayogeddeko division eno gye yassaawo okulaba nga balwanyisa abafere abeerimbika okubeera abakozi ba KCCA ne baggyamu abantu ensimbi nga kati buli mukozi wa KCCA alina okweyanjula mu yafeesi ya ssentebe w'ekyalo nga tennaba kubaako omulimu gwonna gwakola ate tulina obuzibu bungi nnyo obw'abantu abeefuula abakozi b'ekitongole ne babba abantu ekyo kibadde kituumye omutwe ate nga kyonoonye n'erinnya erya division yaffe ye Kawempe ensonga eyatuteesaawo enkola etugaye enkola gye tuwateekawo kati omukozi wa KCCA yenna agenda mu kitundu ateekwa kusooka kweyanjula mu ofiisi ye RC eddwaliro lya gavumenti ye Kawempe lisinga okwettanirwa bangi nayo lina okuddwayo wabula nti kyali mu mbeera mbi nga gavumenti esaanye okubaako kyekola kulaba ng'etaasa obulamu bw'abantu abali mu Kawempeko n'abo abava mu zi divisioni endala olw'ensonga nti gavumenti eno yali ezza tugibanja kuba eddwaliro eryo lyazimbibwa ku nkola ya decentralization era lyazimbibwa ku nsimbi y'omuwi w'omusolo ow'e Kawempe era lyali kubeera ddwaliro ly'e Kawempe abantu basobole okuliganyulwamu ne central government n'eritwala mu nkola ey'okuddaabiriza Mulago tuvumirira ekikolwa ekya Mulago okumufuula nga wa ssente ate twaniriza ekikolwa eky'okutuddizaawo eddwaliro lyaffe lye twali tulina okubeera nalyo wabula okusinziira ku division eno balina n'enteekateeko y'okwongera okukulaakulanya ekitundu kino omuli okuzimba enguudo awamu n'enkulungo empya nga mw'otadde n'eyo ey'okubiri oluvannyuma lw'okukola enguudo ezisukka mu 25 kati twagala ate tulina essiira ku mukago gw'ensimbi guno tuziteese ku nguudo nga Kawara Road tuteese ku nguudo nga Ring Road tuteese ku nguudo nga Church Road tuteese tugenda kuteeka essiira ku luguudo lwa Kanyanya Road oluyita ku St Peters oluyita ku St Kizito tuteese essiira ku junctions bwe twamala okukola junction ye Bwayise Bannakawempe bagisiima era bagyagala naye bakolera bulungi Ronnie Bulegeya Kura Dream TV.